ngaba city kale bankubye omusuku omukazi yansambye ekigere kya buutu pa nempunda mulanampa ebikonde ku mutwe ne banyiga amabeere abasajja babaniga wansi nze banyiza amabeere nze nanzenani na bruses omulala najja kibuutu kyenanyinabe nanfuutu akagera obwedda 2 days nsaba bapolisi mumpe treatment naku bbiri baataddeko ebisabwa tebampa treatment abantalidde bebandetaddeku hydrogen peroxide nesigasigako nenesiba plasita naye aba uganda police kati bafuuse mikko ekikuba bacitizen ze naziza musango kyokujjako okugamba nti akedi bazigule ate nga museveni yenanyiri akedi azigule balandroad abasubuzi tebalina ssente tebalina ssente kusasula omumwa gwanga omusirikale yagukusambye ne buutu omusirikale wa cps yadda nkutte ndi wansi ndajana najja nekigere nankubabe pa nempunga mulala nankuba ebikonde ku mutwe mulala nafootola ekigere tize mukooti kugamba mulamuzi nti mulamuzi nga tonatandika kunvunaana musango gwonna gwonna abasirikale ba poliisi banfootodde ngono omukyala bwali yanyini yanyini basirikale yadde bambadde ngono omukyala ate nga bakyala sitakyayitebo sirina kyemugwanya yitawo nyabo siteeti kubanga era olakolera siteeti yetubonyabonya naye banyakola social distancing